obukulembeze bw'ekibiina ky'ebyobufuzi ekya National Unity Platform NUP nate bukangudde ku ddoboozi ku bikola eby'ekiwamba abantu ebiyongedde mu ggwanga. Mu lukungaano lwa bannamawulire olutuuziddwa ku kitebe kya NUP e Kamwokya, ssaabawandiisi w'ekibiina kino David Lewis Lubongoya agambye nti bakitegeddeko nti akakiiko ak'eddembe ly'obuntu mu ggwanga tekalina kye kamanyi ku kiwamba bantu ekiri mu ggwanga lino, kwe kusalawo bawandiikire bakawandiikire mu butongole nga balambika bulungi n'olukalala lw'abantu abazzi babuzibwawo. Bano bafulumizza olukalala olw'abawagizi b'ekibiina kya National Unity Platform abazze bawambibwa okuva mu mwaka 2019. Naye semateeka ekulaga butya omuntu walina okukwatibwa mu mateeka. Naye bw'okwata omuntu n'omutwala mu drone n'omukweka eyo ng'abaloya tebasobola kumaccessinga, abafamily ye ab'enganda tebasobola kumaccessinga, oyo abamuwambe tosobola kuvaayo n'ogamba yakwatibwa. Era mu bbaluwa yange eno gye mpandiikidde akakiiko k'eddembe ly'obuntu akaali badde akakiiko k'eddembe ly'obuntu, njogedde ku keesezi endala ng'eya Lubega Muhammad ow'Ekyengera ne Mugerwa Yusuf ow'Emakindye. Abo nno baatibwa, bwola tetubatadde mu lisi y'abawambe wabula ne tubagamba nti bano baatibwa. Yombaka wa parliament wa Kalungu West Joseph Seungu Gonzaga yewunyiza abakulembeze abazze mu kuzingira mikono mu kifuba nga bannansi babuzibwawo entakera, abalala ne badda mu kubalaatira mu nsonga eno enkulu bw'eti ekwata ku bulamu bwa bannayuganda bonna. Amateeka gatugamba bw'okwata omuntu oba omuvunaane mutwale mu poliisi oba mutwale mu kkooti, ku poliisi muwe bondi, mutwale mu kkooti bamurimandinge obafune bail emukkiriza okufuluma atambule. Ne okwata omwana wa myaka 17 ate teri bantu bantamye ngamba Majjambere pala meje tuli mu gimanyi nete tuyinza tujya gikwana tulwane paka because we tubuziza tubibuziza naye jogo likoze eki lisusi tetuza kigere mabega teri kuyimirira teri kuzikiza. Mbere n'abaali bawambiddwako abantu baabwe bazzeemu okuwanjagana te. Ne bamutwala mu duloni, amagye ne gasalako mu duloni ne gajja ne gamutwala Majjambere. Majjambere ye yatwala omwana wange wa myaka 17. Abaana abadduka bangamba mama Majjambere, baba amagye baabadde n'emmundu z'obusekuliya ne bakutama ne zigwa mama ne tudduka ebicupa ne bitusala. Abantu baffe babate babanga baafa batugambe baafa tukiveeko, baba bali mu komera gye babakweka egyetalo tabalaba babaleete mu makooti. Meya wambibwanga 5/6 sazali musanvu n'ekitundu kwe kumanya nti jamushidi bamuwambye. Mukawefebe w'okulwanyisa obuli bw'enguzi mu Uganda, omukago gwa Bulaaya ogwa European Union wamu ne banneekolera gyange mukago gwa Private Sector Foundation Uganda batongozza enkola etumiddwa Private Sector Led Corruption Reporting Facility, abantu ba bulijjo mu bayinza okuyita okukwasizaako gavumenti mu lutalo olwo okuwaaba abalyake naddala abafungamye mu bitongole bya gavumenti. Bannakyewa mu mukago gwa Private Sector Foundation Uganda bagamba nti enguzi y'emu ku bizibu ebisatu ebiviiriddeko Uganda okukonziba okutuuka wano n'okulemesa abantu okutandikawo bizinesi n'emirimu emirala byonna ne bikootaanira ddala. Omukago gwa Bulaaya ne bannakyewa bano bagamba nti enguzi kizibu kinene ddala eri Uganda era ng'eviiriddeko n'abantu bangi obutafuna buweereza bwetaagibwa. Alipote ya kalisoliso wa gavumenti eraga nti Uganda efiirwa ensimbi eziweza trillion 9 n'obukadde 2 buli mwaka nga zino zivaako kulyanguzi. Jobu Kija omukungu mu kitongole kya Private Sector Foundation Uganda bw'abadde mu kubangula abantu abasukka mu 12 ku ttendekero lya gavumenti enakawa okuva mirimu egy'enjawulo bagenda okutandikirwako kaweefube ono, agambye nti enkola eno etongozeddwa yakuyitira ku mitimbagano n'abantu abatalina intaneeti nabo basobole abatalina intaneeti baakubawutuusaako empeereza eno nga yakukuba ssimu okuloopa abalyake abali mu bitongole bya gavumenti. Nga system eno eyambako abantu abali mu bitongole ebyobwannannyini oba abakola mu byokutunda n'ebyobuguzi okubeera nga basobola okuloopa enguzi gye baba basanze eyo gye bakolera. Nga enkola eno eyina engeri 5 z'osobola okuloopamu. Engeri y'osooka osobola bw'oba ng'olina smartphone downloading app gye bayita enguzi UG. Ab'obuyinza mu kibuga Kayunga abalangiridde ekikwekweto ku bazadde abalagajjalira abaana baabwe ne babaleka okutembeeya ebyokulya.
bwabadde ayogerako ne kyabasa tawuni kilaka w'ekibuga ekye Kayunga Farida kulabako agamye nti mu kiseera kino abaana bangi bataayaaya mu kibuga ekyo basiiba n'ebibbo ku mitwe nga batunda emmere n'ebibala. Agamye nti ebikwekweto ebyo si bya kutaliza muzadde kaaba omwana gwe banaasanga ng'atembeeya ebintu ebyo. Wabula mu kutandika ebikwekweto bino, Farida kulabako agamye nti bajja kusooka kusomesa bazadde bonna ku ddembe ly'abaana n'okubamanyisa ku tteeka kirigamba kukozesa omwana yateneetuuka emirimu emizito egyenkaniddaawo. Agaveka yunga kagamba nti ebiro bino abaana bakola ogw'obutembeeyi beeyongeredde ddala obasanga beetisse ebibbo bya kasooli, ennyaanya, enva endiirwa n'emmere embisi, nga lumonde, muwogo n'ebirala. Kulabako agambye nti mu kubinika abaana emirimu egyo abaana bangi bafuniddemu ebizibu bingi gamba ng'okusendebwa sendebwa gaseduvuto. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo, tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebange. Dembe ly'okugaana okuwa omwana wo ebyobugagga nga munnamateeka Frederick Ssemwanga bw'annyonnyola. Omuntu yenna awezezza emyaka 18 akkirizibwa mu mateeka okukola ekiraamo, era ekiraamo ekyo ateekamu ebintu eby'enjawulo nga bw'aba ayagadde, naye nga bw'aba alaama ng'alaama bintu alaama era n'agaba ebintu ebibye ebibye ku bubwe, era mu kiraamo ekyo asobola okulaamira abaana be, asobola okulaamira omuntu yenna gw'ayagadde n'amuwa ebintu bye mu kiraamo. Naye mu kiraamo ekyo waddembe okugamba nti omwana ono simuwadde olw'ensonga lwaki simuwadde, kubanga namuwa mu bulamu nti ono muwadde kino, ono muwadde kino, era n'ayogera naawe ensonga nti ono simuwadde kubanga namukolera kino, kikkirizibwa mu mateeka. Bana Rotary batongozza kaweefube w'okutumbula ebyobulamu bya bannawakiso bwe bawaddeyo ebyuma ebikozesebwa basawo mu kujjanjaba endwadde ebiwemesa obukadde obukunukiriza mu 10. Saalongo Michael Kennedy Ssebaluumu na Rotary ewakiso agambye nti ku luno basitudde abiri ng'akaza lujja okuwanirira obulamu bw'abantu mu Uganda. Era nga mu kino twagala obujjanjabi mu malwaliro ga disitulikiti y'ewakiso bubenga bwesigamye ku bukugu bw'abajjanjabi n'ebikozesebwa equipment bubeere nga buli ku musingi ogw'okunoonyereza omutuufu ogwesigamye ku byuma ne tekinologi ne sayansi, kuba bw'ojjanjaba nga tumaze kuzuula bulwadde olumu kyekiviiriddeko abantu okutufa ako nga abajjanjabi bagezesa bugezesa. N'olwekyo y'ensonga lwaki Rotary yateekawo projekiti eno eyitibwa Vital Signs Equipment. Ab'ekitongole ekyabulamu Health Services abegasse ku Rotary mu nteekateeka eno bategeezezza nti amalwaliro 5 ge gagenda okuganyulwa mu nteekateeka eyo. David Asimwe, president wa Kampala Naguru Rotary Club, ategeezezza nti mu kunoonyereza kwabwe bakizuula nga disitulikiti y'ewakiso ekyalina obwetaavu bw'amaanyi nnyo mu by'obujjanjabi. Twagamba nti essira lyaffe katuliteeke mu kujjanjaba abantu, kubanga bwe twazuula nti waliwo omuwaatwa ogwetaagisa okubanga tulina kye tukyetwongera. Kunyereza kwaffe era n'okulonda wakiso twakizudde nti ddala ebintu bino bye tubawadde okujjanjaba bajja kubanga basobola okubikozesa, kubanga waliwo need, waliwo obwetaavu. So amyuka akulira ebyobulamu disitulikiti eno omusawo Beti Nabuganda yeebazizza nnyo obuyambi obaweereddwa nga disitulikiti, n'ategeeza nti obwetaavu bukyali bw'amaanyi nnyo. Abakulembeze mu disitulikiti erya Ntonde musaza Kabulanga bakulembeddwa mu ssentebe wa disitulikiti eyo Fred Mohaji ne ssaabadiikoni w'ekkanisa y'ekasagama Church of Uganda Reverend Canon Nathan Magezi bakowodde bannakabula bagende bagabe omusaayi okuva nga 5 omwezi ogujja ogwa Desemba. Kanwaji Bazuwane. Enteekateeka ez'okugaba omusaayi musaza Kabula za kutandika genda kuzo mwezi 5 okutuukira ddala nga 9 omwezi ogwa Desemba okutandika n'olunaku olw'enkya. Amagombolola enteekateeka eno mwegenda okuyindira mulimu eggombolola ya Ssaabaddu lya Ntonde mu myuka Kasagama Ssaabawaali Kaliro Musale Mpumudde Ssaabagabo Kinuuka. Ssentebe wa disitulikiti ya Ntonde Fred Muhanji asinzidde mu ggombolola ya mumyuka Kasagama n'akunga abantu b'omu Teregga okujjumbira enteekateeka z'Obwakabaka eziwangiddwawo okutaasa obulamu bw'abantu, n'asaba abantu bonna okugenda mu bifo byonna ebiteereddwawo okusobola okugaba omusaayi. Na bwekyo njagala okusaba abantu b'e Kasagama, nze nga ssentebe wa disitulikiti, kufuulira omulanga gwa Ssaabasajja, tumanye nti ffeina tulwala, tufuna akisidenti, ntigenda mu marwaro, twesanga nga tewali musaayi. Ate gavumenti teyina ekkolo lya musaayi. Omusaayi guva mufa bantu.
Sabadinkoni wekanisa ya Uganda, Church of Uganda, Yekasagama, Levland Kanoni, Nathan Magezi, Awanja Gide Banakabulabo na okugenda mu bifo ebiteereddwawo naddala mu Gomboroene, Yekasagama, okusobola okutaasa obulamu bw'abantu. Ekigambo ky'omusaayi kaakati ekifuuso ekyamaanyi wano waffe Yokabula ng'atukulemberwamu lumaama. Kubanga entandi egundi eno yatandikibwa Kabaka wa Buganda Ronald Muwenda Mutebi II nga omusaayi nga bwe kiri ekintu ekikulu ennyo. N'olwekyo nsaba abantu mwena b'Ekasagama ku mulundi guno abali mu Kasagama, Kabuteteera, Muzeire, Katamachuba, wona Kisaruoko, Kamusenene mwena mujje tugabe omusaayi. Kwa CBS ze kanwaji bazwane eri antonde. Obulamu bwe bugagga kutusibwako Amref Health Africa. Dr. Yasini Sachide agamba nti omuntu tasaana kulaga jjalira mmere ezimba omubiri. Omuntu yali bannali advised okulya ennyo ebintu ebirimu vitamins okusingira ddala okonagattako ebirimu emmere evaamu amaanyi ze tuyita carbohydrates, ate n'abeera ng'alya ku proteins ntonotono ne fats ntono ddala. Vitamins tusinga okuzijja mu bya kiragala ziyite greens, ate ne mu bibala. Sebo carbohydrates waliwo emmere gye tuziggyamu nga kawunga, omuceere, muwogo, amayuni n'ebika ebirala. Te fats tuzifuna okuva mu nnyama, tuzifuna okuva mu byennyanja, mu nkoko n'ebirala ebiringi. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gafaga kya basafama gakutuusibwako modernity, amajaani agalimu eddekende omuli aga kisubi, tangawizi ne vanilla. Wanywe dekacayi ka modernity akawomu, gasange mu maduuka ne supermarket zonna. Modernity, your best choice. Nga bali wamu ne pikipiki TVS HLX CC 125 epakasa, era kati osobola okugifuna ku kibanja mpola okuva mu mmogo, era gyeyune okuva mu yuvura Ebanda. Omutendesi wa timu y'eggwanga y'omuzannyo gwa cricket y'abakazi ya Victoria Pauls Lawrence Sematimba akakasizza timu y'abazannyi 14 egenda okukiikirira Uganda mu mpaka za Nairobi series ez'omwaka guno. Empaka zino zigenda kubaawo okuva ng'ennaku z'omwezi 11 okutuusa nga 21 December mu kibuga Nairobi ekya Kenya, era zigenda kwetebwamu Uganda kataano abategesa ba Kenya. Victoria Pauls ekwata kifo kya 19 mu nsi yonna mu kuzannya kriketi, era empaka zinegenda zigenda kugiyambako okwongera okulinnya mu bifo mu nsengeka ez'ensi yonna. Konse Aweko yakakasiddwa okuba kapiteeni bwa ttiimu eno, era abazannyi abalala bali ku ttiimu eno ye Immaculate Nakisui, Stephanie Nampiima wamu ne Irene Alumo, Rita Musamali, Kevin Awino n'abalala. Victoria Pauls egenda kukulawo ne Kenya nga 13 December. Bannaffe amawulire agesaawo eno kanga malirize mbufunze. Obukulembeze bw'ekibiina kya National Unity Platform NUP bukangudde ku ddoboozi nate ku bikola ebyekiwamba abantu ebiyongedde mu ggwanga, era busazeewo nti bugenda kuwandiikira akakiiko ak'eddembe ly'obuntu okukalaga olukalala lw'abantu bonna abazibabuzibwawo okuva mu mwaka 2019 nga babuze ebitongole ebyokwerinda. Era kitegeerekesa okusinziira ku ssaabawandiisi w'ekibiina ekyo David Lewis Rubongoya nti akakiiko ak'eddembe ly'obuntu kabategeeza nti kalina kikamanyi ku byekiwamba bantu. Mukawefube w'okulwanyisa obuli bw'enguzi mu Uganda, omukago gwa Bulaayo ogwa European Union wamu ne banneekolera jjanga ba Private Sector Foundation Uganda batongozza enkola etumiddwa Private Sector Led Corruption Reporting Facility, abantu ba bulijjo gye bayinza okuyitamu okukwasizaako gavumenti mu lutalo olwo okuwa babalyake naddala abafungamye mu bitongole bya gavumenti. Ab'obuyinza mu kibuga Kayunga balangiridde ekikwekweto ku bazadde abalagajjalidde abaana baabwe ne babaleka okutembeeyanga ebyokulya. Bannaffe agesaawo eno bwe gatyo bikagenze. Sigala naffe ku CBS FM ey'obujjajja. Nze Joshua Musasizi Nsubuga, agunde gundo omuteregga.